yawezezza emyaka emiko omukulu. Museveni yawezezza emyaka 76 egy'obuto ng'anyirira nga yenna ali mugumu akuba press-ups tubakongratulatinga okitegeera mwenna abasobodde osanyukirako President Yoweri ani Kaguta Yoweri Museveni. Congratulations Kaguta Yoweri Museveni, son of Kaguta Museveni, Commander UPDF Army. Viva Museveni. Bonna bali mu Uganda kyangu nnyo. Museveni ye subject. Rotating is a mountain, we rotate around him. Atamwagala agamba wakyenda, amwagala wasamwebiri. Nebwe kyomuyita. Kuba Museveni yateekawo n'embeera. Ogobadde okimanyi nti mu Uganda kasitoba ng'osiiga Museveni nga Museveni akusinga obukulu oli youth. Bayuthi bawano omusanga yenna yakutuka ekiwala mukaakwawo bonna bayuthi bawalukagga boogera afe abaana abato bawalukagga okiwulira bano abasajja abayimba be baani abayigozi production balutaaya bagamba our generation fe abato bamukaalya mu Uganda kasita Museveni abanga ye mukulu kuggwe you were youth. So omukulu ogambye alina emyaka emeka? 76 egy'obuto. Museveni muto omuyise nga ba Trump bagamba awo mbusimaita vaawo omuyise desire. Museveni agambye wansamu mukaga kati gwataliwo nga bamuzaala okayanaki oli wa munkaaga. Abazzukulu be bawakana nnyo ku myaka gye. Bawakana lwa bwagazi tebayinza wakana kujwa Besigye obudde balina bwa Museveni. Abeereyo nga Sebo alina n'obuzzukulu. Museveni alina abazzukulu ba Museveni bamanyi bagenda mu mwenda waliwo n'abali mu magye kati 18 Sundays tibakomewo tubawerewo komanda ate muyombe abamwe baliwo atagenda alaga wa bwova ku kintu kyo kyokoledde ne bwoba wabba bubbi ttaka Faluku niwaita emyaka 3 mwetaala abantu bagala ttaka lya Faluku tobamanyi Kasirye Gwanga afudde abeera wali agamaka ga Kasirye Gwanga nanniwago mumanyi naye Kasirye Gwanga we yagatwala emyaka 3 mwetaala ngayita ozatubagamba gani kuba nalabyawo kazzukulu ke kajiji jiji oyinza okwekanga abazzukulu abakulu bali mu Sundays tebagenda kukoma bakomanire poliisi muyombe kumbe gwe Baganda abo abazzukulu bamwe mubakeezawa simanyi Nakaseke simanyi wokinavamu nga muyomba. Omusajja ekitegeeza akyatulima yeetegeka Museveni musajja yeetegeka in advance kati mumuli kalulu kano abala kali okitegeera kano yakavaako dda. Muzeyi tukwagaliza njagala nange mpitekawo mu ddiiro lyo ndabe eddiiro eryo ate oli wa people power tukukkiriza oleese biki genda oyite mulyammwe emagere nini gye mwesudiiza fe tukuleka ogende ku empire. Njagala ndabe eddiiro lya muzeeyi we lifaanana twaza ate korona yazza osooka n'okolola n'oweegolola n'odduka netugenda oli mulamu. Muzeeyi Kalemera yalimanyi naye Kalemera oludde okunkubira ku ssimu bannaye omwana aludde yangamba yagula benzi awe mpya. Nze ebintu bya Kalemera byanyiza mbaka kajipo bakanemera mu kkubo kaneme bantu bategere neewanika naye mpaamu ampeemu nnemererwe yakateeka waka kati yazibawuze benzi ina benzi bagenda mu ejjana togambanga nti Katonda yali musiru. Ejjana ly'abantu bagagga eggulu ebintu byonna Katonda byayagala bya ssente okuyamba okugenda emekka ne bwoba toli musiraamu okugenda ewa poopu okuddukirira bamulekwa byonna byabaki kati ejjana ly'abagagga Bakalemera mujja tutuuma byonna awo wonna kitegeeza omwana yabakubye hit omanye okukuba nga tolina gamba omanye buli wemubeera nga temulina idea buli kijja kibakola kibasanyusa kati bannamboozi ba sensationalism kusanyusa ayitirawo mu kusanyusa akole ki nti aleesewo ki statement. Omanyi wootuukira okuba omukalu otuule ku TV otunule munno mu maaso ayina famire nga nawe wakoleseyo family olyoka omuyite idiot olina okuba lwaki kemukuulako anti kali kagenda ne useful teyamuvumye mu statement ye agamba teyamuvumye bw'okuyita useful idiot lwaki mukuulako kano kokka kali ne mukaleka kyogamba kiringa omuntu najja nagamba Faluku is an important poor person kakati abagambye eki can you be poor and important
okitegeera hawu akumanyira naye kati mugezi agattako ekigambo ekiri nice akuvume naye ng'omukyala ali decorated nga Nambooze you cannot sit on TV okiwulira no attributing statements ng'ezo ku fellow panelist moso ng'ebintu byoyogerako byonnyinyi biraga oli dictator tonafuna power ne bw'ona ogifuna otandika otya okukirasifyinga abantu mbu eno program temulina leetako oli program CEO you are not a TV producer okitegeera TV erina abagiddukanya bakubidde essimu bakubidde ne opponent weki we must live in tandem n'abalala topiki abantu babuuza topiki balamu yabadde yeetaagisa okujja ku seti ate Nambooze yakola programu yakoze programu yakubidde abaana abakuki ku seti mu ndowooza z'oyo yakoze programu yabamanyi abanaafitinga mu programu therefore Nambooze takola ku NBS si programu direct kujjako nga batugamba nti ezo programu kyetuludde tubalabe ennyo nti basooka kubayo programu nga busimu ezo zonna ate olina mulabako olina mulabaka balometa ne beesibawo ne bagera engero ne bagera Nambooze yatwala ekifo kya Nadduli mu lutalo yali Fowateera ng'alimbanga Museveni nti awo toyitawo simanyi ensozi iteeno gwe gwali omulimu gwa Nadduli Fowateering kati ne Nambooze kyaleese mu politics engero wegendera programu zonna eza Uganda waliwo programu nga gye bayita parliament yaffe ya Medi Sebuliba Medi Nsereko CBS wallahi abagituulako bamanyiddwa bebaliwa Nambooze Abedi Bwanika Sewungu waliwo omutabani wa Sebunnyo omugenzi bwe baba bayambye ennyawo ne baleetamuko olw'olumu ku Ssemujju Nganda ne bakyazaamuko ku Nsereko kugamba waliwo engeri gye badiscriminatinga nti bo bakola ka kiraabu akalina obbeera ku miki ku programu zino this is why Nambooze alina moral authority ku TV n'agamba n'okugamba tuddangamu tuyita ng'oyisa abantu nga balamu in any case Madamu Nambooze simanyi bye wasoma naye kankubbireko katono balamu yakola BCom extern very good successful businessman aina media house eyiye ngani nga balamu agenda kugulawo TV so you cannot contribute nze Nambooze empulenya ebigambo byo naye njagala nnyo bijjemu okulowoozesa abantu nti babadde bagamba gurupu ze wagendamu bavuma aba people ki power Nambooze ogenze mu people ki power we expect you to streamline people ki power naye instead okoze eki obalyamu nkwe wootala genda naye nze kyenjagala otegeera Nambooze yagambye nti balamu waliwo sho gye babateerawo ze mubeerako nga kituufu babalamu bajjo tebavaako abo gye bali anti twagala mmanya Nambooze akola ku NBS kikyamo Nambooze kye yayogedde balamu babateerawo baani ababateerawo atula ku board ya NBS baani anti ensonga wano ze tuliko za politics balamu tetumumanyi mu politics bakumanyi mu entertainment Nambooze tumumanyi mu enforcement goli muto abadde bagoba emisolo nga mukazi naluwali agoba nabuuka omwala emukono nga yebakwata omusolo guno gutwala ku musolo gwa lupapula abantu baafa abantu bamenyeka abantu bagwa kubanga gwa misinde Nambooze nga apirinye ngo bebagoba abantu mu mukono n'emiggo enforcement gye yava wekiwulira era programu zonna zolaba fourth estate ez'oluzungu morning breeze frontline toliraba ku Nambooze yekilasifyinga mu Luganda teyasoma kingi azze agatta bugasa kusoma kwabwe kulinga ngundi kayinja bagatta mugatte nkugambye gukyogaa Nambooze tayagala bakonga babyanyima trusting ebitabo biringa kayinja byagatta Nambooze tasobola tuula ku sho z'abaana ku maca ziri jimpeeko
era bwagenda ku morning breeze abeera kagwanja la simplifying ebibuuzo kyetuyita luzungu luganda kubanga bannamboze boogera luzungu luki luganda nti you see when Museveni was coming in 86 solo luzungu lufu when Museveni was coming in 86 tugamba nti Namboze you see in 1986 when Museveni came in power stegeera nekati Namboze oluzungu luganda obandu kunnyonnyole nti anga omuntu wagamba munjogere nyangu tasobola tuulako naboogera oluzungu luganda lno you leave me alone okitegeera lubanga direct ki translation kakati Namboze ye neyeekera swina mu luganda kati balometa alaba program ki balameta kasameme yaabwe neyamedinsere kugambe yagiwamba nkugambye n'abantu bebaleetako basooka Namboze kudimiininga era bamuleta juzi ne Sebagala yamudimiininga anti babawayo kasente abo bapanalisiti ba Daily Salaam Musumba Namboze Mao okitegeera ofuna opondo balina okukiipinga eyo ki programu okitegeera kati bw'ojjanga oli mupya kyasooka okukola kudimiininga kuyita sorts of name of nga nti bagamba Namboze talidda era olaba bakikola bebekulu okiwulira bakikola buli muntu ajjaawo nga muki nze isima mu mpite lwe mujja okutegeera nti ate mwaleese bwongo anti babuuza ogamba nti tebalina be bayita naye tewaliwo badiscassinga nsonga ezo enkulu Namboze ze badiscassi talina nsonga nkulu Namboze gy'alina eva Museveni ensonga kyenkulu kubanga senga adalina ensonga enkulu bamuwa ekifo eky'obukulu mu Buganda mu DP okiwulira n'atakawo tali consistent kyawulira butya Piglet yali mu enforcement ya Museveni n'ave wa Museveni n'agenda neyeegatta ku DP n'abeera mu DP naye ng'akoleramu emirimu gye FDC clandestine mu buki mu bukodyo n'abala neyesoga nuupu kati ali mu nuupu ate gula yabadde ku lonki ya Lukwago ya MP okitegedde bamuyita ki mu kyetuyita clandestine abeera ng'alina emizannyo muki mumwegolooza wo naye si wo right look nuupu yatongo eri mu kuvetinga baki abanesimbawo nuupu eyagala buli muntu ku kifo Namboze ogenda kwesimbawo ku kaadi yani ya nuupu kati ate lwaki towagira munno agenda okwesimba ku bwa meeya ku nuupu Latifu kati ayisa mu nuupu amaaso amanyi mu mwegulira mu kulonkinga yabadde Walukwago era yabagamba n'obagamba nti tagenda wagira yowa incompetent candidate siga yakatuuka yes era anti bwe yagamba Namboze I will support Lukwago wadde ndi mu nuupu I will not support yowa incompetent anti opposition tuba twagala leeta omuntu omundowooza ye kyayagala nti opposition tubayina amaanyi anti naye kati oli mu pate erinda pate consensus ejenekola ne FDC bafune joint ki candidate netoberamu ng'obeeramu NRM ng'olifulaga beyala ng'ogenda nti oyimiridde ku mugongo gwa Latifu ku bwa meeya ng'ate ne NRM ereeta omuntu wayo ku bwa meeya are you trustworthy kati ate nzo kikola nga wakamala mu pate ya wiiki 2 Namboze yabadde wa Lukwago yes ekiko Lukwago ng'atongoza ebyaki tiimu ye byokwesimbawo tiimu ye campaigning team yes Namboze n'agende wa Lukwago nazino obuzino obw'ekirugo kitegeeza nti awagira Lukwago ng'asinzira mu nuupu bye babadde bakola Mawu ekitegeeza Namboze kyamu nnyo akalulu okugwa agenda leading faction evumirira Bobi Wine yes kyakoze Mawu abadde ali mu DP naye ng'asinzira mu DP ne bawagira ki FDC era nga batambula ku mikolo ano gwe basinga okuvumirira Mawu gwe bakuba kakati ne Bobi Wine it is the same thing kye bagenda okukola bagenda sinzira mu nuupu bayitemu bawagira Balukwago ate bakozese nuupu bakuvume nti tewagoberera amateeka tewaliyo delegates conference bonna bagenda obitubuulira otyo kubanga fe tulina omubuuza madamu Namboze wasinziira ku ki 1 olowooza tolina kugenda mu disciplinary committee ya party eya nuupu oba nuupu teyina disciplinary ki kati Namboze omugezi ajaga naawe bitebiriiyo
Nupu ekoma wano ku bantu basatu, that's why naye Nupu emukkiriza etya ate mulina disciplinary committee byakugulawo nti oba lukwagaggulawo ddwaliro oba biki naye Nupate obanga alaunchinga yes is launching a campaign for mayorship ate nga nammwe no Nupu mulina mayor yes kati kitegeeza Nupu either numbers is bigger than the party, 2 Taina disciplinary committee, 3 Taina structures. Kata wa secretary general baya kuisedda. Ndijangu. Ne mwina secretary general. Mwina ngazi. Ate kibalama yasibye ku kiboko. Kiboko bakubyo kiboko. Sokolinde. Namboze kikola kiyakoze. Kigobya ne mu party. Ekyo gende walo. Yes. Ngere ne chaka million ogulawo otya party office nga party temayi. Kati the fact nti webiri nga temeke mwakozewo you didn't even pronounce yourself kitegeeza kapate kamwe kakoma waggulu Bobi Wine ne Ssenyonyi awe kakoma tekalina structure. Nupu ebadde inakola ki anti sawa zino spokesperson yakutumya inagamba gende wa secretary general bamutya secretary ate ayitani ononya za kalulunga nawo oyita muntu Ssenyonyi alina ssente talina maanyi gayita Namboze ajje amuyite ati alina ssente ayinza okuba yagenzeyo nga friend we tekikkirizibwa Museveni nze Besigye ne muyita nga FDC ekola ki ne muyita najja nga badde wange tekikkirizibwa Lukwago bayayise Namboze nga badde nedda kati kyenjagala okugakiriwa ekiti Kani Lumumba otyo onna mayanja to a launch of Latifu Sebagala okulaunching campaign za meya wa Kampala nga NRM egenda leta candidate support nizo jikuwa ku simu nizo ku congratulating I'm behind you itegera Namboze amanye simu za Lukwago balagana appearing in public is a statement ntitowa sibi oliko bino byaffe gyoli eri jemba tebali serious Charlie kyekiraze era lwakuba kati FDC erina primaries senga Namboze yagenda muki mu FDC kati akulaga Lukwago ye commander aliwo genda wali oyitire wali ino wajjaba waki wazibu mbera ya Kyankalanyi Lukwago yamugamba kubanga Lukwago yatambuza ki truth and justice okitegeera era kati akyali matiga ye Katolo Bwama kuba yemanyi brand yemanyi nga katoki Lubwama nene Namboze Lukwago yamugamba itira muno kuba yali agenda mu FDC nenge FDC tegenda ate mu wa mukono direct ne batayiza party eriwa ne bagayogera ne Bobi Wine ya aludde nga yegomba Namboze kuba yagendayo ne mu campaign z'MP namusaba obukadde 10 n'obu okola ki okuyimirira katuute kuba kyado campaigning banambo basente ne Bobi yenyini Namboze yamusaba 15 okujja okuba ekikopo kyaddondo Bobi Wine ngatazirina nadduka nadduka yali asobola oli alina omusota mu nsawo naye nadduka nazimumma ate mu mbeera yemu ate Namboze n'abegattako wano ng'olwategedde kati ground gyononese Mawu tumaze omujolonga Mawu atulindidde ku pate kaadi okitegedde ayinza obutagikuwa nga toli mu Nupu abantu ne baba confused you need a political tool so mu byoyogera Isima kitegeeza nti Namboze ebya Nupu si byaliko tabiriiko ne banne tabiriiko era omukisa gwokka omubi ogukutte Bobi Wine gwe guno nti yasayininga ddiiru naye nga ddiiru abaana ba People Power bagiraba bulungi nnyo era obusungu bagenda budirecting awantu wenkubuulira gwenja okubuulira mu maaso ne Ssegirinyo mu makadi kigenda kwongeza nnyo mistrust ku Bobi Wine kubanga abantu bamanyi kidandala ku internet abantu balabye waka wa Ssegirinnya kakati eyo yokka yeritima kyobola beekwasa twongeddeyo ennaku nnya tulina process ki oyinza otya okugamba nti muyina komiti evetinga agenda okwesimbawo komiti ng'ekozesa basaveya
mutulina komiti zetusindika ku kyalo zitegeera ani ali popular how muconductinga survey enkola mpya anti tubuulire survey opinion poll census how is the team determining it is ali popular Lubaga how isima tuveyo akalulu mukawadde mwagala kawa mukaku ate gundi anyize nalabye Alozias naye nga tetunava waluko wagaawo lukwago Alozias ne mutamuwakadi we nale nalabye Alozias matovu oyo we Lubaga oyo matovu oyo ayina owafako oyo we nale muyefako ya salivu salinze mabuli so yageze obubina oyo mutamu mbamwe yambe we nale nkubulidde taina sako salimu salijiteka milioni 8 Alozias asiba ku people power anti mutere yo opponent gwe mutere yaba natukanga ekiro bwe tuba tulonda nabo balonda tobalaba mu opposition parliament tobalabangako nga balonda ku kintu nga opposition ewakanya naye dogana ngalo opposition alondedde ku side yani ya Museveni kati kutera otegeze Museveni yali yateeka iki Alozias yenjagala musibako ono wafako oyo akola obina bw'abaana webange eyo fako genocide musaita giteekanga mu milioni 8 era we bakumma akakaadi ako oba nuupu mba nababuulidde bagenda gimumma webagimumma nego omanyi Alozias omubiri gwayiriddewo nuupu anti sente azijjawa mulimi wa bijajjalo babavanira tazijja mu fako mwe bateekamu kapito mumulina sente zikola fako ye gatumukoze tutya oyo ani Alozias mumulonda abeere liiningi aliba mu parliament nga buli kyemwakanyawekiri ate katuyinza ovuga emmotoka ng'emirundi 15 bwadingire ekibuga bwakomawo ku nuupu yatandise okuyomba atandise balabamu ebituli yayombye nkutidde ng'agamba ki awonize temugeza ne muwa mukako kaadi abawoninga nga bangi bannange tugenda bonna bayisaamu ati kati otalugenda va ku Museveni ludde kumbu walabye ngumi ku nuupu najirabye walayo ku ngumi tugenda ngumi tugenda yogera so kati Lukwago yalonchize ekintu kye n'agamba kati trailer esimbudde yenna agenda mutomera aliwo mukulu bonna bavuganya Lukwago tewalajja kufuna 10%. Nkubuulidde nkugambe Lukwago ali entrenched mu mitima gy'abantu nga Leba muyibyo omumanyi isima oba walidde ate nalidde kikamiloni njagala tudisikasingira abantu ng'ebintu tebimala mu bumazimaanyi nga tubagamba bitu yenze isima avayo nekugamba kifuula Lukwago kubeera ye kaawo katavaawo principles omanyi politics si kuvaawo politics ki ideas na principles abantu bagoberera idea naki akyazirina yes Lukwago lwaliodomulideko nga bamukutte mu nguzi walawodde ko Lukwago akubye omuntu avumye omuntu Lukwago gwe bavoola Lukwago bodedde mina nze siwagira Lukwago yamponize newansereko naye ayisimaggwe nemwe ate efuta okumpa mu sente bagamba oli mukodo ate omponinga buwonize buno obukodyo bwokozesa okudduka abantu naddayo mu mmotoka ye nkulaga byasinga bali ate yabyokyezaaki awe Lukwago tavaako wadde nkimanyi gravity yamuwadde 2 namulaye nga aswala yasoze n'agabirawo cowboy 2 naye yabugjeyo ng'abuvunzevunze bwati kati gravity n'ateekawo engalo najjako kamwaka 2 n'akamwa negamba now Lukwago ali mu mitima gy'abaki gy'abantu one abeera mu constitution courts ku matters za country otyo Lukwago ajjayo abantu bebasibyesibe ba political ki opponents Lukwago ayimirira ku rule of law abantu bamulabyeko nga bamujja mu office eyo n'alwana n'agikola ki abantu bamulabyeko ng'atunka ne Jennifer Muki kati Lukwago tebamulondera ku promises bamulondera ku byakoze ebiriwo abamuvuganya bali ku promise ngenda kukola bino
ogenda yabikola yaliwo nti bannaye ebisigadde kwajja yakoze press conference nagamba ebinemye it is because of politics nenga teri munnayuganda agaana nditakoze abantu bamanyi Lukwago namulabye alumba mukaako ne Mabike anti ngera awo na message kubanga tutayinza missioning alinya kamiliyoni yaganye namulabye yewala iri too low abantu baligize kamiliyoni naali bypassing ayanga alagane kamiliyoni ne mukaako ne Mabike bakusinga naye bagenda kubo ndalembedde ku mukaako Mabike naye ngandabanga anti bali aba mukaako ne Mabike DP babadde batambula ne Lukwago okiruya mukaako yesimba kuba president ne Buganda nagezaako awa ne Buganda twamugamba juzi genda ku bwero si wano bw'osobola kati yalemeddewo era Abedi Bwanika bwati luwovuganya Museveni ojjokka kati Abedi Bwanika ali kubwa kansala Lukwago namulabye alumba mukaako Mabike ku byakatale nti baali baagala akatale owino atadde mu bantu olwedde nti abo bannakigwanyizi nti baagala bampagire empitemu nkwata akatale mukaako kamuwe naye nze sirina kaki katale eyo message gwe togitegeera agisindika eri ku kamiliyoni kati wogata kamiliyoni ne Lukwago byayogeddaga baagala bawagira ono munnaabwe beeguze kale mbadde bendiko naye kampa omuloodi statement ebimu mu politics ebiki emu atate nekyogera nga kijiregeza muganda wange Mabike nafuna emitwalo 3 yafuna 14 ez'abantu olwedde opponent yafuna 6 Ragadi musajja wange Ragadi sino opponent kati Lukwago abalaga mukana akaluliwa participants temuli ba competitors muli ba participants waliwo akutaddewo obugumyemu kisikemu kyosikamu okole ki tereye kamera nwe bali kukola mmotoka nagirayo obugombe kamera na mmotoka yagijjayo kamera n'akasente yakafuna kamera ni bulandi nene mmotoka yavaayo mpya naye sibeera mu campaign nga nvuga kamera walabye abayimbi be yayugumiza akatundu yalese namungi w'abayimbi yalese Spice Diana yemuyimbi pozi yayugumiza bwogamba ne Roja ati wabaddeyo muyimbi King Mike yabaddewo kyova tubasabye diploma tutandise diploma mu bintu Palaso bwawaka kamiliyoni zindowooza waba akwasa abayimbi bano ne bamupushingirako Lukwago yali nommo bani bayimbi ki abayimbi ne bamuyamba ku kintu kino oyo Lukwago nommo baliwa bayimbi ki can Palaso influence people in Kampala Iwizo yes where evident Kampala si sababu this is a business center teri ku kala teri ku tribe teri ku chi omukoboko omunyolo omugulu bonna baliwa musite kati gwe eno Kampala eri exclusive abantu bali ku common interest ku misolo oyimiriddewa onogenda mu parliament no presenting a budget no kayana ku sente za KCCA will you oversee the projects going will you fight the mafias gomanyi plot ya Kampala sente zeriko ojimanyi awo Mutasa Kafero wokka wetudde wa miliyoni 4 $4 taka kati plot ze kololo ba invest abantu abali wano mu Kampala bagala okukolerawo do you have the muscle okugaana enguzi for the better of Kampala ogamba ni kamiliyoni oba mwenna abagenda okujja Ragadi kozi abayimbi omuzeegwa mmwe you are money makers asigama bazaga they are money they attract money but wali obaddeko guno omulimu gwa meya gukuli kwayalinga to discuss $1 billion tojuuliranga ko tobanko wadde muduli ya mitwalo 5 $5 oyagala Kampala tu oyina ba allies oyina emikwano baliwa tekati omukwano gukulekerera mu campaign ogamba muje bali nabo yoyo osuubira musuubira kubanga ali international
myaka gyabadde mu game 17 waliwo neyatugamba nti Davido Chameleone is well connected. Yes, oli well connected as a Chameleone. Can you turn that to be an attracting center of Kampala? Okitegeera? Yes. Wabanga gamanya agayina agaleta investor alete train tram mu Kampala akendeze jam. Aga overseeing omusajja wagenda oteeka ekizimbe nga mujasi naye nga tewali drainage ng'ojja ogaane oba oyina ability Chameleone ragadi eyesimba musajja ng'alina otegeredde ddala ono mujasi munyankola alinamu ku ssente yayagala oteekawo ekintu bali aloga nti obasobola. Will you manage the businessmen nga Drake Lubega alina ebizimbe 15 akeera n'abisiba omugambe ki n'abisiba olina woyinza okumunyigiriza Lukwago looya alina ebbaluwa gyayinza okukuwa ng'olina ekizimbe noddukirawo mu ttooyi onoomuwakiraga. Do you have any statement you can bring to a rich man? Yaba foli kirini gy'oveera kugulirako ddate za gundi buli baleeta emmotoka z'ebweru etindo zabbiddwa balaga di abanoonya ti Zealand imported cars webanoonya nti na omuyimbi atazze ku show ne bamenya obutebe ye Chameleone. Kati are you credible opponents? Lukwago kulaga nti alina amaanyi yavudde mu DP n'agenda mu FDC tewali muntu yayombye naye bannambooza abantu bakyayomba ate aba people power mbawoninga Nambooza mulaba akola ebikolwa ebyo akantu kamu kenjagala mujjukire nti buli member wa parliament tiketi gy'abayina ebenefit nga katika gundi mwakola kibiina DP block abajja mu kibiina kyammwe bali mu kwogera ne senior DP chairman Mukulu Kawanga Ssemwogerere bali mu kwogera DP block mulimu Mabike DP block abajje wanopo ogamba NJ goli kweli enkadde ya Mabike ne bwali NJ bano banamboze bali mu kwogeraganya ne Kawanga Ssemwogerere kuki anti Kawanga yenanyini party aliwo nga living legend bamuwuliriza amanyi importance ya kadi toleka abantu 8 genda mu party empya ayagala bazza bagenda bazza kirilayikire bwe tunatuukira olonda ngo obukadi bwammwe obw'obupapula babuyuzizza yes mbabulya Kawanga ali mu kwogera nabo cause mistake ajira kati agamba mama igejja kukola bubi ino kukakana era obojjukira Siranda yaliko ku talk show ne Segona nenga Siranda amugamba tunaba twetaga kufukamirira tujja kufukamirira okimeki kadi ya party UPC kadi ya party yagajuwa oli beti ya Mbongo nenga ate yadda muki mwena alemu. So the card is important because Museveni raising the sente za party okuva ku billion mu kitundu kati ku billion yes zawa buli party kakati gobera oyina party ya DP ne bosale kubo ngona kadi ya DP milioni bisatu ebijja ku mama parliament omwaka bigenda mu DP kati banamboze ne bajjeyo gye muli sente zaabwe ziri mu DP n'abavudde mu FDC n'ogenda mwenale mu sente zo zikyali muki mu FDC kyobola party ye ebe yagaliye kuwe kadi oyitemu ku kadi yayo emanyite yo milioni bimeka bisatu kati bigenda eri omwaka tumali echa Lukwago lingangamba nti tulina credible candidate alina muvuganya kubona anti kati n'abaana ba people power bennyini abaana ba papa bagenda wagira Lukwago era abaana ba Nuupu bagenda wagira Nsereko bagenda wagira Nyanzi Latifu Nuupu gwereeta ayinako emivuyo oba tali credible kankubuulire emivuyo gya Latifu jimbuulire Latifu emyaka 25 talina kyakola mu parliament okujjako okwaziina kwazina ye imamu waki w'omuzikiti gwa parliament naye nga imamu y'omu tayinza kulwana mbizi eve mu kantini yaki ya parliament ya Uganda esingamu embizi kati Latifu y'omu oyo
tie bamukwata wano omusango gwa omutwalo gwa dola yali mu ddiru y'omutwalo gwa dola teyakomaawo yajja Seggirinya mu nju mu kalulu akawedde n'amugobesa mu nju wapangisa n'agamba Landlord mugobe muki Seggirinya aba atambula n'ekigundi kyerere muloti Seggirinya simanya update yagenda okudda ekange ntubiri kuki ku mulyango Seggirinya kati alina owummuza omuzinda ate anoonye ki ennyumba kati yagenda ate okufuna ennyumba yagifuna Matugga kati ate ono wabadde abeera Latifu n'akubawo olukuŋŋaana enkya n'agamba abantu mulonde abantu nga mumanyi gye basula Seggirinya buliraade gye yaddako abamugamba osulawa bwato n'amugja mu kalulu so tekuli alikiriini kwabo ate nowaba alikiriini kati omanyi waliwo n'ekintu ekikeeta abantu Sebagala ali ku bwa meeya okitegeera Nabiira ayagala bwa meeya Latifu Sebagala ayagala bwaki eyo famire yemu Eva kati bawoza Museveni alemeddeko bo bennyini be bakola Eva kati monotonansi oyo Latifu time yako mu parliament n'ayogera kintu eggwanga ne likankana abo baspeaker bajjukira obujjukira yegwe gundi pozo okiikirirawa tewali active no list wefuluma tewali kintu kyolako nti Latifu ayazina bwazinyi n'eri essomero likisaaki ticha wa Islamu n'Arabic nze waliwo kati bapolitician bendiko siri kuba wanabe ndi ku bantu abali serious nze kati Walukagga muwulireko ki Walukagga naye mu mbeera yemu alina oluyimba olwaliiki tagenda kufuna kaadi bamuwa ani bamuwa Walukagga nedda balimba tebanna ate nga tebannafulumya meeting tezinnaku agamba agiposti ne gundi yeeranze mukaaku kati bakita preempting Walukagga yapositinga anti ne mukaaku yakikoze ne yeebaza preempting alimba abantu tugende ko Khalifa Aganaga oluyimba agamba siru lulwe naawe lulwe nzikankubule kateera bampuulira lulwe yazzeyo bekyusa kubanga neyamukutte ka video kemulaba abaana abamu baddaala awundi nga interview ewedde ebivumo Khalifa byavumye Bobi Wine babimanyi yagambye bwati talabanga muntu sirabanga muntu wambwanga kaccali ako bwe yamuyise era ogende wa Chameleone nakugamba ki mu video yange ewedde nti Chameleone bwe lwatika oluze mu kalina empya yaki eya Nuupu bonna bali disgruntled bagenda wali baddemu bakole people power ate eyo blongo gye bagenda okukola egenda wakanyanga buli Nuupu gwakola ki gweteekawo kati fenga abakampala twagigambye ddayo mba natuwagira fe abansereko wetuli era twagala nga mwambadde ready so Khalifa alimba yakolako so mu amnistia nambuuza ku bya Bobi Wine n'agamba Bobi Wine yeetikka omuki omusalaba gwe bimaze bbula yinti zibuzeere music aliwa talina gwekubanga tewali kirumanga oli recording artist n'okola oluyimba n'olutambuza mu bayimbi banno balugule ne bagaana kubanga Jeff Chiwa yamuwa emitwalo 5 ate nga amuyambi yasooka ya mwaka 25 tunaalaba nawulidde mbu oluyimba luno yalukola diru yali bweti yalukola mwamala olukola yalukola nga demo before yalukola before n'aluweereza abasajja bammwe abenaalema ninga obamanyi leeta tukuwe ki tukuwe ssente n'abakolera demo eyo kati demo babadde tebannasasula ate oluyimba ne baluta okitegeere mwegenyini mwabakoze eki abenaalemu yaluweereza minisita yalukola ki yakola demo ng'ayagala akasente n'aluweereza minisita minisita n'amugaa tugenda kusooti akasente tekannafuluma ne balutamu enditayo ekitegeeza intention ye ekyabadde kyakulwakuba nti babitereddemu taking what you are saying to be true ekitegeeza kyetuliko kyekimu yashusha oluyimba bamuweki sente n'aluba wano bawa awufuli oyo tabaliiko nendukuwa noddukuwa kanetuluta tuli batuufu ekitegeeza yo intention omanyi politics tunoonya nnyo ne bwogamba omuntu sole tunoonya okyogeredde mu mutima ki what was the intention olwo oluyimba olulyanga olwa before
ogoludi production ya before aganaga ekintu kimu kyeyetaaga music baamugala talina ssente obutono bwafuna ku youtube tolifunako ssente nga tolina amaanyi agagumiikiriza bakenzo bafunako ssente kubanga balina ewalala gye balya kati gwatunuulira youtube neba nga yakakuwa $600 n'olugja tolina ssente so ekimusumbuwa relevance engimaintainize era amaliriza yabasuubiza nti ngenda kukola press conference ku levels n'amaana announcing nti tekyabaddeyo ti gavumenti emuyingirije kale nolaba twamanyira gavumenti yatugambye akati bwe yamaze kujja gavumenti etuyingiridde apalapalanya bimwota apalapalanya yamaliriza agamba muwulirize oluyimba lwange olupya off my album. Is there anything new? Ekira okumbuuza emboozi z'ekisimu kalimba alimba Bobi Wine yamuvaamu dda omusajja josted byonna byali mu bya alubamu mpya music ali ku stand still kati tukulieti your song you must create how people are going to view what your song bayimbi bangi covid wetunateera music mu junior omwaka ogujja nga tulina bayimbi bapya so Bobi Wine omuwa amagezi ki ku bantu bano bulabye tenamulabe naye adduse wa Lukwago oyinza yimbira Lukwago ate omala ojje bulabye tewa Lukwago naye bulabye tenamulaba nnyo ne Bobi Wine bifaananyi na trendinga akulimba Gravity wa mukyalo tayinza kugenda nakyagezesa yava wala agenda nakiriwo wawogezesa wawogezesa ntino ngenze musitulago oba oyawudde mu bantu kati gwali musitulago ya pipapawo onoyimba ekasese abayimbi tebabaddewo wa Kamiliyoni basindi bashiba baani bare wabaddewo omuyimbi omu kiki ekigenda mu maaso Kamiliyoni bamuvuddemu oba bamuwagirira eno mu kava tebeetaaga muwagira abayimbi abawala esente zaabwe ziva mu kuwagira ebyo Rema ayina bya projects webimukwata yembaga Rema projects yembaga bo bayimba kati balema bali mu kukola sente even mu mayumba yanoonyiza omuyimbi ow'amaanyi siziyavuna nti ababaddewo tebalina amaanyi kyogerere kanti kwogerere babadde banafu Spice Dana yabaddewo Palaso yabaddewo oyo wawakati tumubala tomanyi conflict of interest yandibaddewa yandiwagiddani Wizo have you ever seen Wizo supporting Bobi Wine musajja ave mutuloote kubanga ajja mu bintu byatategeera yatuusizza mukolo gwa bulaza lwaki abayimbi tebazze bajje mu bintu byatategeera bagamba ba David Lutalo nti abantu abatagenze wa Bobi Wine wa Kamiliyoni there are people who have sat one on one with them bamanyi bye basobola naye batakola ki naye batasobola kyobola nti bano abeesimbyewo tebajiigira bataze beeyongera gamba baganda baffe because bo bamanyi lwaki bali tebazze abazze wano be batamanyi kigenda mu maaso abazze wano nabo banoonya tulendinga kupiikinga relevance in the meantime bafana aliwa Grace Kani simanya ani do Emplorando baliwa simanyi kaziwe kapo baliwa tebalaba ko bagerenga bakoze n'oluyimba baliwa fana namulabye omusajja amuwolereza agamba nalabye kasitola awo oba kabadde ku website kasitola teekamu ekintu people power nga apiikinga interest kati kyabaddemu musiba mu kkomera n'agattako kubanga nayogera ku kigambo Bobi Wine awo n'apiikinga ki n'apostinga ng'akimanyi bafana bagenda muta hours eziddako kati bamuta alinamu intelligence nga bagamba olabye amaanyi ga Bobi naye bafana bamuweereza $2 bafana badde akaaba nga te omukulu akuweereze gwe ssuubi tugende mukaaku nalabye agamba nti Lubaga South nti simanyi mukaaku byabadde biti ebintu nti MP Lubaga South musajja yava e London okwesimba we Uganda nti ate okoze press conference oviiriddemu mukaaku oviiramu otya mukaaku gwe batalina wakkaati
leka nawe Lubaga otidde bukyali Lubaga yalidde bamuliisizza ate mukaku akuliise naye akimeka unga wa kamilioni ate akuliise ate ng'okkiriza ovaamu akuliise namulabye bakoze press conference mpozi nga Lubaga kyonoonya nti mukaaku w'omulinaano obeera nnyo mu mawulire abadde ne value mu kintu ani Lubaga South MP abadde yakadde okuva e London nga mmanyi ali mu gulasi wa gulasi waka yaliko wano omwaka yaliko wano guli omwaka mulamba anti wulira amaze wano omwaka guli mulamba wano e Lubaga ku gurawundi ng'ategeka n'ebikonde n'ategekayo n'omupiira n'ekikopo e Lubaga kati n'ali nnyo okugenda e London ng'abagenda mutikkira otyo era natuka ne bamukola ki ne bamutikkira mu mwaka 2020 bamala omutikkira wayitayo ebbanga ttono korona najja n'amukwata otyo korona wamukwata ne bamumujjanjaba korona olwawonye eya kampeni nga bijja najja n'akoma wavuganye Lubaga empyo singa mukaaku okakasa siya lwaki yajidde nti simanyi nakomanyira omwana oyo nkunoonya nkugamba egenda ogambe press conference sinnavaamu wadde n'omulundi n'ogumu simayaŋŋaanya osinga mukaaku Lubaga South nangemunyiza n'oviramu mukaaku abantu bataliiko mukaaku abantu tebamuliiko akyusiza nnyo ani mukaaku agamba ye yali mu lukwe lw'okuleeta Bobi Wine ekyaddondo kati saawa zino tali abadde mu lukwe lwamutwalako wa pulezidenti yaziwa kamilioni what went wrong so Lubaga yemupe muganda wange wera andani yatuswazizza yagudde mu bintu byatategaddayo kolerawo post ne live ogambe simanyi bya mukaku faba otumanyi ba blogger you a very good blogger change boy politics atuvuga so big ate omaya bagenda okyuka mukabuye wano nze nawulidde ku luvuma bagenda ovuma Babi ne Bobby okakasa bennyini waliwo n'abankubera nga mayisima Bobby agezeeka mesegirinya abantu batandise dda nagifunye dda nize ne Jacob nawulidda nga yagambye wa kamilioni mugeza ne muginyima kuba bali bagala milioni 9 wa Jacob alina milioni 9 yayogeza nnyo ne bibiina beyibi n'abeerawo n'amuzuula agasa alowooza alinamu ku seeti analeeta omwendo yagala obwabunamu ezzano obwero sifa emuzindi w'ezzano buli omu agamba bampadde kaadi ye bagenda ziwa baani buli omu apositinze kaadi bwe sigifuna nfa n'omuntu buli akugamba ekintu ekyo olaba mwenaalemu basaponsali nga ntu balwandinga independent okimanyi nti abanupu batandise dde okugamba nti akakiiko ka nupu kali kanguzi ne Bobby n'akawoninga Bobby luli yawoninga omuntu mwenna tulwanyisa nguzi tewaba omuntu akusaba eki enguzi nendaba nyanzi wa muzuula amaaso atengaana kisega Katonda yampa obutaba nansonyi nga obutaswala nga nyanzi tugende ku kamilioni ate Bobi Wine wano latifu wano bamwekwese kugambe eki bamwekwese kamilioni yageze ne bawuyajja oli tebamwagalawo nze gabi banyanzi tebagala linanya kamilioni kwani ku Bobby babijja ne mu musiki bamubuuza n'omubuuza kamilioni yali wakabi yakuleetako okumpi teyakuleeta naye tutuleetera akasajja bakakalippevadde ate kajja kakubeereko tebagala kamilioni kuke kamilioni yagenze waneka moja wemba nimba kamilioni yagenze kutua kamilioni ompulira njagala osalemu ka clip kano wemba nimba mu mitima gy'omutima nti tewagenze kamocha n'otabasangawo naye nga gye bali babadewo bonna Bobby ne Ssenyonyi ne Lewis ne baggala mugambe tetuliyo ate nkiwasinze nzekka yakubuulidde manyi naawe wennyini omanyi nti bali bakwewala ogwo gwakubiri era nze ninza ekintu eki oggulewo parallel office nzigirewo tuwage ogwo gwakubiri nga kamilioni agenda ku Nuupu abasajja tabasanga kitegeeza babayo ayagala kwerabisa agambe nti owaye nze ŋŋendayo n'abasajja tebampa attention bagenda londa Latifu tebakyayagala ku associatinga ne kamilioni Latifu yabaddewo ne beekweka naye kasajja ako temukasembezeeno namu
Chameleone kyavudde yagula ofiisi tebajoogerangako nti congratulations ntitwaguddewo ekitebe naye nga Bobi Wine tudde akeera awanika abaana ab'enjawulo n'agamba paida enyupu everywhere bawanika bafana ate Chameleone bakubya ebyo birinite naye ng'awanika ebikwata ku nuupu kati Chameleone yakumye kazimbe kalamba bakasiize red so how couldn't people power recognize that mutemulaba nze mmanye ebyobufuzi ntegeera totakyali ne bali Chameleone takyalina novo lwaki ajja eno ku kitebe kulaga mbeera nti ennaku zino tulina social media ye kooti yabateekayo buli muntu olina oteeka wali kooti nekujajinga nti bannanze ngenze ku kitebe Chameleone akulira ekinyembeera ti nze ndyoke naye nze mmulabye ng'ayogera mu mmotoka ye ku Latifu nani ne Lukwago one thing Chameleone eyembeera gyoyogeddemu eri defeatism ng'omuntu eyawanguddwe ki amanyi judgment ejja kakati ekyokubiri Chameleone ne ttiimu yo nabagamba ne Kenzo mumpe miliyoni 8 mbere mwogezi owaganda kati nasalawo mba advisingire ku bbali tokola bintu Luzzi byakoze Mitiiyana Chameleone tokola bintu Luzzi byakoze wa Mitiiyana gwe kati oli candidate omulimu gwa candidate is to pretend newe kiba kirungi gonda buki don't go after your opponents as Chameleone nga tekiri kwa ideology goyino okwogera ku Lukwago via principle byalemeddwa ne biki byoyogala okukola ne solution zo naye bw'otandika nakulonda okuba ndi 18 nze kyali muzoleya ebyo kati ate mu politics yabifuuse birala you need to be serious okitegeera every time wogenda okuwa message tie beera nga Lord Mayor to be kati awo ngejo abadde mu mmotoka yabadde ya Jose Kachi Chameleone yafa Jose Chameleone tugayeekyo naye nga intande mu ne position gyogoberera ainakola ya Joseph Mayanja Joseph Mayanja awo kyabadde kifu every time you need to address people henceforth nga incoming mayor lekerawo ebintu ebyokukola live mu mmotoka Chameleone sasamaza tonnamwetaaga wabadde ogenda embalala ovuddemu okitegeera eyembeera ekyali ya stardom politics is about being humble kubuulidde byesonyiwe eyo emmotoka wagikoze bulungi nnyo nga Lord Mayor kyakaliwo oba ogenda gyogenda kituufu naye ate togenda mu cities ebyo kati oli Mayor wa Kampala embalala ekigayo wageze wabadde nga celebrity abantu awo tebayinza kukulonda goli mbulamu bulungi Governor teyakoze mulimu gwe ne Kasipati Governor yadvisor yaki Governor namukubidde Governor mwana wa Chameleone tosuubira Governor obeera awantu wonna so bakasipati tebakoze bakasipati omuntu waba yesimbe omulekerawo omutyanga omubadde mumutya ku bya star mu advising Chameleone totuula mu mmotoka n'otandika kwogera neya incoming ng'obululu buli mwezi 3 ebyo by'abantu ntu yakusaaga okitegeera atosaagira ku opponent bo it's not good bwoba owulira ng'olina message gyolina okuwa kutuula tekemu amatayi namulayo mu t-shirt tuula esuuti zo gwe muyimbi wekka gwe nagenda ewaka mu wardrobe ye amakooti gakola ki ayina just agakyuzinga agambala yambala bulungi wa message abantu bakulyetinga eruumu yakubirivingiramu si yakudautinga yabadde mu byakusaaga era ati kati ebyo byongera abantu gamba naye ono ali sirias ono ate ako kabi mukamulayo munigi nembalala ng'atambula ebyo byabadde okay ayinza oba yagambye alambula kuki ku Uganda naye byasociating mu byakulya bulamu kwolwo okay yes
kati njagala tuveeyo eyo tugende wa muganda wange Rebecca Kadaga. Rebecca Kadaga bagambye nti omwana yaleese omutwe gw'omuntu n'agukuba ku parliament nga baguleetedde Kadaga ng'ekirabo. Ne neebuuza nti omuntu ava atya e Masaka n'ayita ku security yammwe gye mwateeka ku parliament n'ayingira munda. Omanyi kati Uganda omuntu wawangula munne takkiriza buki mu mutima professionally bayiyayiya obuki ebintu kakati baagala creatinga mbeera kuba balinawe edda Kadaga last year yayita mu kalulu yagendako ejjinja mu ssabo kakati bamulaba mu ssabo n'ayitamu ne leere kakati ne ku luno baagala kulaga ba enemies ba Kadaga nti Kadaga ayitamu lwakusakulifaisinga okitegeera kati ne batuma omuntu bannamuganza izipulutiza bannamuganza n'abamukota amuteekamu mumubiiyise kubanga kana akalu keeyiseemu kale sike kamala kintu ekyo nga kinene anti kati yayiseemu kulaga beyala naye mumubiiyise mukaluba mukube omutwe gw'omuntu omanyi omutwe gw'omuntu wano guyingira mu muntu wala kati Kadaga omugamba nti sipiika asaddaaka kifaananyi kye babadde basiiga kakati abannayuganda kye batategeera constitution we baali bagikola bagezaako kuteekamu akawaayiro k'ebyobuwangwa ne bigaana ogola n'ababuuza omuntu evidence y'omuzimu simanyi mayembe simanyi ntulabyeta tutya muki mu kooti bwetyo constitution ya Uganda negoba ebyobuwangwa muki mu constitution. This is why omuntu toyinza kugendayo n'ogaa nti oyo yanziba esente yangamba nti musawo muganda ne muwe sente eddagala lyeyampa terikola tebiriyo mu makooti byammwe so n'olwensonga eyo inze bwe mba mmaze owangula akalulu nga nakule waffe tulina essabo nina right eyingira buki mu ssabo because credential za parliament tekuliiko bya ssabo tegaana kuyikola kyogamba wowangula n'ogenda mu muzikiti parliament egaana mwogenda mu kereziya kuba abantu lwaki babireetinga bagamba nti mu tayimu y'emu erimu yaviira mu ssabo era yali tayimu y'akalulu era neeno bwera kibaddewo ng'amaze okuwangula so kati assuming nti Kadaga asinza biri kyogamba gwe omugaana emirundi gyagenda can you protect me as a Muslim from praying 5 times why are you bothered oba Kadaga agenda mu ssabo banedda naye ekintu ky'omwana ati kiri kiti ekituufu mama w'omwana ye Kadaga musiru nti mpereze ekirabo kiyise ku parliament gwokimanyi amayinja speaker g'alina ku parliament kyogamba musiru nnyo nti tayinza kujja naga bw'otuukawo okuba essimu nkuweereze ADC wange oyitewo nga tewalira kucekinze bipange bya bannamuganza twakabakuba akalulu mumubiiyise agwe Museveni alowooze nti yabba bubbi mu primary anti Kadaga ate mutono ono ye namba 2 mu country Museveni bamuteekako ekintu ky'okuleeta omutwe gw'omwana n'okiteeka ku munno ekintu kikolwa kinene kitegeeza agezezza ku birala byonna byakola ki byagaana Museveni tulaba bamusibako kibwetere Museveni bagamba ye kodi tewaliyo kodi cause is the biggest olina musibako kiki kinene obaleeta kamyi buli muntu yandigayo tozeraba sipiika ozeraba lutamaguzi okitegeeza singa oleese mutoga kamanigayo onoonya lutamaguzi oba zaake kati sipiika gwe walina oleetera omutwe teri muntu ayinza kutta muntu lwa lutamaguzi oba zaake security eri etya kubanga omuntu oyinza okutya okuŋŋamba security yakupala gowa mukutte eri soba kati gowa mukutte era yamukutte yatuuse wa sipiika security eri gulu ya parliament era yamukutte bigwerawa bino ate biggwera bagenda kukwata kirungi abazadde b'omwana bamuidentify nze ffe tukwate ono tusibe obwaganda okwogera nti namuganza zaako babubi wanye bantumye nga tusiba toyingizamu biboze ebyo tumbaamu ate aniya tunoonya bataagala Kadaga mwagala Kadaga mumwagala tamu amwagala talina tamu
temusimbyewo omuntu ekamuli so kati basajja mmwe kati akatalina musango kyotegeeza talina naye kati kugambye nti mu Uganda abantu balina okuteekawo ekintu ekinakka mu mitima gy'abantu bakumma akaki bali ntuma nsambu bateekawo nti yavuma kabaka ako kokka naye nga ne bwobuza yavuma ki kabaka ate tubiddemu biki Beni Kiwanuka yagala kabaka bagende babalije sente zayingiza omusajja nakabaka akutte musa Beni Kiwanuka bamugye mu lubiri nga emigo gyabamutta ebintu bya kabaka bantu bamanyi boy politics waba bwate bwali temulinda bayo tobamanyi oleeta otya omutego w'omuntu oyagala omwonoona bakyaleeta n'ebirala bembizi tobalaba tebasekawo mamadiisereko to prove to provoke you okole kiryaniki thinkable you must be sober tuveeyo tugende Kanyamunyu nalabye sibintu byamwe sibitegeera Kanyamunyu mwamusonyiye Kanyamunyu nange awo saategeddewo nange saategeddewo Faruku era nazze nenkola live okusonyiwagala kituufu ne kooti zikola mitigation babagamba temusobola kwogeraganya outside kooti naye mada case ng'omuntu yafa wabawo judgment kakati kyetwagala otegeera kiri kintu kimu well family ya Kanyamunyu okusonyiwa omuntu kyakabi being remorseful Kanyamunyu kyakabi naye judgment rule of law kubanza kyemmanyi Kanyamunyu n'okwetonda kuti kumuganda musiba yes abantu betondera ne bamusiba kubanga olwo omusango gwe bakujjako ne guba government versus you kakati omusango gwa Kanyamunyu ani abadde complainant family eno murder case kakati omba omuntu bamusonyiwa what's the president kitegeeza omuntu asobola okutta omuntu ne bamukola ki ne bamusonyiwa okusonyiwa omuntu abantu babasonyiyira ne mu penitentiary munda yes naye ng'obeera muki musibe osaavinga akiti gye wakola wano juzi mu America waliwo omusajja yatta famire ne bamuteeka ku death row nga wakuttibwa by lethal injection lethal injection bakuteeka mu ntebe ne bakusiba ne bakupa injection mbi nnyo n'ofa naye yakipinga awandiikira emyezi ng'ena egibadde nga bagenda omuteeka kalaba yabeera awandiikira omukyala wa famire gwe yattira namuwandikira time netuuka ne batandika okubanga oli naye wamuwandikira n'oli akola ki azza kati ku last day enkeera nga bamuteeka kalaba najja n'agamba n'awandiikira enkyalo bamuteeka kalaba biki ne last data yange okitegeera oli omukazi n'akwata leeta najja ku kooti nastopinga akalaba n'amusonyiwa ekyo kyekyo oba osaavinga Kanyamunyu alina obanga asaavinga simanyi sinakikolako folapa abadde bamujja bawulire omanya kuba awumba kati Kanyamunyu baali bamujja muki bamuziza just mu kwetondera naddamu n'abulawo kyenfunamu kimu mubeere connected kubadde lya Kanyamunyu yeetaaga oliki connected otherwise si nyangu ebintu bya Kanyamunyu si byangu naye nga si byagundi ekikoze na incident eyo gundi yakonje ku mmotoka yange kyate biki obadde ontambulirako kwata nakuwa naye kale kirungi nayogera simanyi oba apology ya natto omuntu teri under duress etya ate tebatulaga nkubujulizi nti yamutta naye ono ya conferences n'agamba nti omuntu namutta anti baloya bajja ne bagamba kkiriza bakuwa eno sentence badde wokompezinga oba okkiriza nti ekintu nakikola anti loya wayinza okuba yagira kuba tetwalaba bwe yamutta ati awo mbazungu ate bakuzzayo n'okola kye tuyita reconstructing scene bakubuuza kati okkiriza kati tuddiremu wajja otya ku geeti wewayingira
wamusanga atunuddewa okitegeera balina okureconstructinga scene balabe oba tewagambye namutta under duress oyinza ogamba namutta under duress saawa yakalulu oli munyankole bali naye nti akabadi aba people papa agamba nti time yemu why kitataba yakavaayo Sheikh Kamoga wuya avuddeyo ezo political ezo gundi abapapa abewuunya kyebe buli mu politics tubikola wababanga akalukana ateratayo ku musibo waba yes abo Kamoga mute vabotralis kati Kamoga awagirani n'abasiramu ekitu kisuubire kanyamunyu weetonde banyankole ku balugwala fukamira wansi olowooza nange nkirabamu ekyo Harmonize lwaki mutayimu ye politics anti ye politics we want you to remain wondering why gwebeera awo ffe tumanyi why takitatta muddize n'office oteshe Kamoga ekikata ekiddako okugoba misango gya Kayuula munaaganira watebaata kitatta teyaddiziwe omulimu tumalirize bya Allah nayiseeko ku kizimbe ekyo kizimbe kyamaanyi bya Allah kizimbe kyamaanyi kyamutowanga ali awo era yakola Young Iceman bamubba amataala mu mmotoka ey'ebbeeyi n'agenda okugula kwekisekka agazeemu ate ge bamuguza okuzzamu nga ge babbye ekyo kyekyali motivation yo zimba akazimbe ako ateekeko bya Allah kizimbe kyamaanyi si kazimbe ffe tubeere eno Kampala Road ebizimbe biri wansi wakisekka n'amanya atya sikiraba ekana wakazaawo boyi yakolawo supermarket ya spare parts n'ebyamasanyalaze tebaagalawo wangoye simanyi ntunda menvu simanyi bikimbo abo tebabaagalawo gasiya twagala ekifo ekiri organized wakisekka wasukka okuba ba hooligans naye wano bya Allah ne camera surveillance ojja lisiiti si yakuyiiya wali babuloka kye nayagaddewo tewali akadikira mu mmotoka yingira tewagirabye tewagirabye emitendera ebyo bya Allah omuntu ne wenyigirize wakiseka kugambye ekyamukozesa akazimba n'okuteekawo ebyo ebintu bamubetaala n'agende wakiseka oddigula ne bamuguza lyennyini n'agamba nfudde ku nsi omugezi kaleete sipeewe bya Allah tubaagala nnyo bya Allah atamanyi kigambo bya Allah kyebayita bya Katonda omusajja yanyiiga oyitirawo mu mbuzi nga ku Pride Theatre n'ogwa Pride Junction oba wakawetamu n'olaba amakula tugenda kiba approachingira ogenda awantu wonoogula spare Japan, Hong Kong, Thailand zino zonna emmotoka zaabwe simanyi vitizi alufadi ani ezo zonna peso simanyi puso wonna omunoka mwina spare wali mu bungi okiwulira aliya mutinaliya nuwa ani pick up mulete amaduka bangambe wegali n'amaduuka wegali jangu tuteese tukuwe edduuka nga we baggalawo karantini oli wabweru okola ne mukolera mu ndanda waliyo enzikiza yakola parking ebeera free ne toyi yabwerere kizimbe ky'e Kampala kyosangako yes bintu biri modani antu bakooye tugenda nettuka nga watolina kizimbe kiriko lifti vaawo abo badureke lubega bagagga badda azimba agazimbe waggulu oterina bantu n'abonyaabonya bannayuganda oguzimbe guwanvu teguliko wadde lifuti talowooza ku balema kumbe ye yennyini myezi mitono agenda bamulema dureke lubega muzimbe ebizimbe muteeko lifuti balema bangi nga bannanyini abantu b'omu kibuga baagala nnyo parking emmotoka olememu kaluubiriza naye n'opakinga ku kizimbe nze kugulako ate ne bankubanga amapula gonsumbuwa omusulo gunnuma nti toyinsibe gasi omwerere ku bya Allah twabigaanira n'osasulira toyi n'osasulira parking ate bw'ogula obulungi with deliver with deliver tulina omumotoka obutwalirako abantu bano abasula okumpi. Right. So mugana wange wekiwe kibadde tweyanze nnyo tweyanze pasa gundi ono wabadde ogamba ki pastor ki
Kayanja wa 77 bamutwala mu parliament Kayanja bamutwala mu parliament nze kubulidde ate mubiddeko Kayanja mumanyi nze mpulira Kayanja mpulidde tomukuba naye nga mpulira nga ngenda mukuba information njina neze nsooka nenkola ki nengisomamu nenkuwa ne puliwoni Kayanja yakoze eki nkutidde ojja biwulira abaana we bali bangi bazibu bati babantu tekojjo bamulinako obujulizi naye bwe baagala buwa parliament sije jimujja Brian White ebyo baagala obujulizi buwa parliament naye balina ebifaananyi balina obuvidiyo bwe balina bwona obulabako mukukayanja n'abayimbi mwebali ate ab'amaanyi mpulidde omuwoninga yandikunoonyeza kubanga wona ne waatanoonye ye kyabamanya ennaku weziggwako nze nnuwa information yes nze nkyasoma mu fayiro zange ziryawo yandibanoonyeza musajja wange oyo talina ne waatunoonya ate ffe parliament mujja mwoca fe tulina oyisamu message neyanzanye mwenna abandabye ndi mukulu Faruku naani ono muganda wange ku kamera bamuyita Muzeeyi Masembe akwata ekifaananyi nekidduka vayiro abantu ne mukiraba ne mukirwanira sinze jjajja bammwe abatalaba olaba ono jjajja omulaba ayimirira n'abavubuka nabo ne bagamba jjajja tukole tebabayita mmwe mweteekako obukowekoowe ne mukunama ne mukola ki ne mulega obufubafuba mu 6 pack tebali kuyita baagala ono mwebale nnyo mwebalire ddala